Nzira mkwa niliza programu eno Dembelio nga lwaleero tuli ne n'abasomesa naye nga bakulembeze b'ebibiina by'abasomesa. Tulina omukulu Tweheyo James nga ye General Secretary wa Uganda National Teachers Union UNATU, ate ne tubeera ne Patrick Kaboyo nga Executive Director w'ekibiina kyo COPSTA ekigatta abasomesa abali mu masomero ga private. Tuli kunsomesa ebyenjigiriza n'abasomesa n'abaana n'entegeka y'ebyenjigiriza mu ggwanga muno. Ekiseera kye tulina kitono nnyo naye kye tulina era kye tukozesa. Naye waliwo okutema omuti kw'otudde. Kirabikanga gavumenti ffe bwe tulaba ebintu gavumenti bw'ekola beekuba endobo ne tugamba nti bali ku ki. Ate bwe tubyogerako nti ate gavumenti leka kujinyigiriza nnyo. No. Tugezaako okubalaga where you are going wrong. Why are you going like that? Kubanga executive egambye executive tekola yoka because executive is the cabinet. President agambye kino kikolebwe kiti. Ne minister of education abeera mu cabinet yomu chukolebwe. Atene ne malo kuchisa. Atene mudeno. Is it bureaucracy? Ni mwono na. Ne mwekube ndobo. Kakati, katumalo kulaba. Embere yaliwo wakati wa basomesa. Ne mkuru Muyingo. Minister of State for Education. Bachibye bayo gerako. Tweduka nye mtu labe. Higher education. Abasomesa basoose mu kafubo ku kitebe kyabwe ekisangibwa ku Teachers House mu Kampala nga bano beegattiddwako bannaabwe okuva mu mawanga g'omuliraano okuli Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania ne Zambia okulaga obwasseruganda era nabo ne babagumya nti bali wamu nabo mu lugendo lwabwe okutuuka ewa minisita. Ku ssaawa nga 5 ez'okumakya basimbudde okuva ku kitebe kyabwe ne boolekera ekitebe kya Minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo mu Kampala okuwaayo ekiwandiiko kyabwe nga balaga obutali bumativu ku nsimbi obuwumbi 25 ez'abasuubizibwa kyokka nga ne gye buli eno tezituukanga. Omuduumizi wa poliisi masekkati g'ekibuga Henry Kintu yaduumidde poliisi ewerekedde abasomesa bano okutuuka ku Minisitule. What's the date today? It's 22nd. Wabula minister w'ebyenjigiriza n'emizannyo Jessica Alupo tabaddeyo era nga minister omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebya waggulu Dr. Jesse Muyingo gwe bakwasizza ekiwandiiko kyabwe. Bano bawadde gavumenti ennaku mbale bubazi okukola ku nsonga zaabwe awatali ekyo si baakusomesa bayizi mu lusoma olusooka. Minisita asuubiza gavumenti bw'egenda okukola ku nsonga zaabwe mangu ddala kyokka n'abasaba okuba bagumiikiriza ng'ensonga zaabwe bwe zikolebwako kyokka nga nabo bawera. Ebyomukwano tebijja ku ssente zaffe. Okiraba? Tuli wa mukwano twemanyi nga nkubuli twemanyi bakama baffe era tubasaamu ekitiibwa nnyo. Naye bwe kituuka ku byaffe ebyo byomukwano biteeka ku mabbali. Tiri bya kugusaagiramu twagala ssente zaffe bazituweereze nga bwe twazisaba. So as we sort out these, which I think are issues, they are issues. Eh? And I want to thank you for coming and accepting to dialogue, to sit down and talk with us. Abasomesa baagala ensimbi zaabwe obuwumbi 25 President ze yabasuubiza mu 2013 ez'okwekulaakulanya basobole okwegobako obwavu. Okay. Mwebale okukkiriza dialogue naye. So kakati olwaleero wetuli. Awe tuyimiridde. Now, wiiki eno etandika n'amasomero okuddayo. Enkya ku Mande. N'amalala gaguddewo. Kakati way forward eri weti. Bwe tutasomesa ani afiirwa? Omwana yasingayo okukosebwa. N'omuzadde naye akosebwa. Naffe abasomesa tukosebwa. Yeah. Naye ani akireeta? Ye minisita w'ebyenjigiriza. Kakati bwe twatuula ekitulombo wetu tugamba nedda. Tulemenga kukkiriza abaana kukosebwa ate nga tumanyi obuzibu buliwa. Mm-hmm. Ne tugamba
katugende tuwandike abekibina chafe abasomesa mu district zona ekikumi mu matabi gafe ekikumi asatu mu mwenda amatabi ago buli tabi liwandisa abasomesa kikumi bwoka bwe bati tujja kujja ku lunaku olunaakirizibwanga tujje era tutuule ewa minisita w'ekitiibwa nga bw'agambye n'agamba katugende tukiteeka ekiwandiiko kyammwe mu lukiiko lwaffe oluvuga ministry tujje tubawe ekituddamu katujja kujja abasomesa 1139 tutuule wa minisita tumugambe twawe ekiwandiiko kyaffe enaku z'omwezi nga mwezi weereza kijja kutukosa munayo naye enaku z'omwezi twazitegese dda mwezi nga gumu mufebwali muno mufebwali siwara mufebwali twamaze okutegeka kati tujje tumubuuze tugambe twakuleetera ekiwandiiko kyaffe twatwala ababaka 139 buli disitulikiti nga buvuddemu mubaka omu kati tujja kuleeta ababaka 10 buli disitulikiti tutuule ababaka 10 bagenda kutuula waabo omukama waffe w'ebyenjigiriza ajja kutegeka wetutuula tujja kujja ababaka 10 be mutwaro gumu 139 tugambe minisita tujja kutuula wano mpaka bwona atuweera ebyaffe kubanga sente zo weziri kyogamba nti bwebana abawawe mutuula banabe bawano byoyogera bwebana abawe mutuula temujja kuvaawo bwebatuwa awo nga tutambwebatabawa bwebatatuwa ate nga tuvaawo tulagawa tujira zigumikireka kutiisa tiisa si kutiisa bwetwagamba nti tugendayo kukyala tetwagendayo bwetwagamba nti tujja kuyimiriza amasomero tetwakikola kati mwagala tubeereeyo nga tukosa abaana abaffe nga mwebali abaana abamwe nga gyebaliimu abatulabira ku rutimbe ate omuntu abikosa byonna nga gyali kakati kankubuuze nga sinagenda ku Patrick bo basimanyi bwebagenda kukola naye bwebaana abaweezo biliyoni 25 zemwagala okubadukira kakati olwonga lwe ebyemisaala byokubongeza ate ebyemisaala byetwakola ekiragaano nekiwandiika kiri awo kitudde ekyo ezo zo zijja zinajja ddi ez'emisaala kati zijja omwezi mugugwa nga zituuka era kankubuulira n'ekizibu ekyalingawo omanye ekyalingawo ekizibu minisitule y'ebyenjigiriza gye yasooka okubanga erabira emisaala gyaffe ekyo bwetwakigaana isande kujja direct minisitule y'ebyenjigiriza yeyasooka okuba nga erabirira sente ezigenda okulabirira omwana ze bayita school grants UPEUC yonga esaba sente mu minisitule y'ebyensimbi minisitule y'ebyensimbi neewa sente ku akawunti y'ebyenjigiriza kati minisitule y'ebyenjigiriza yo neewaayo mu masomero okiraba kati mulimu ng'ensonga nga ssatu ekimu sente basaba yenyingi ne basindika yentono ekimu bagamba abaana bangi ne basindikira abatono abaliwo kati bwetwagenda okukizuula netugamba nedda mwabe byensimbi mwandibadde musaba minisitule y'ebyenjigiriza yonna ebawa empapula nebagamba omu masomero tulina abaana mitwaro katugambe miliyoni 8 mubawe sente abo miliyoni 8 kati yo minisitule y'ebyensimbi nesindika sente direct ku masomero kati ekyo bwekyatuuka ate minisitule y'ebyenjigiriza netakyagala nebagamba ffe twagala sente muzisindike ffe tuba tuzeegabira netubagamba naye muzigabe naye zemusindikayo bulijjo waliwo zisigalayo ku akawunti ezo zaaki n'olwekyo bo basindika ng'empapula muzisindike mu masomero kati ekyo minisitule y'ebyenjigiriza kyetakola egaana oba ekigenderedde oba bunafu ekyo bayina okukyeyogerera naye bwe kiba bwekitu nekikeereya ekyokubiri twagamba amasomero grade ziveewo kubanga bagambanga headmaster wa Kayompe muziri mu primary oyo grade 1 headmaster wa Kiso oyo grade 3 netugambe ebyo biveeko bw'oba mukulembezi w'essomero ng'oli kiza nti primary school bw'oba kukyusa ne bakutwala Kisugu osigale ng'oli mukulembezi w'essomero togamba nti ebisi grade yange kati ebyo ne bakkiriza ne bagamba kimwogera kirimu ku magezi oba nga bamanyi kibayamba omukukyusakyusa abasomesa naye ate ne bataraba nti bwebana mubonaku bateeka ku grade emu oba oyongeza omusaala bali ababadde mu ddaala erya wansi basituke nabo benkane nabaana ababadde mu ddaala ery'ewaggulu bwe kyatuukaawo mukama waffe muwandiisi w'ebyenkalakalira n'agamba nze sikiza kukiteekayo era na leero abakulembeze b'amasomero ogamba muwandiisi w'ebyenkalakalira mu ministry mukyala nasali okay. Kati yawo nekiba kizibu
So kati ya bizibu ebiri mu byenjigiriza si sente choka bwechiti sente zowe ziri na ye entegeka yokusasanya sente zino zituuke kubaze sani de mu bisera byazo kyekizibu ekiriyo. Okay kati kabwe mwanji amo mwamisekewa sebo tati okusomesa mu Uganda tugenda kumaliriza okusomesa mu Uganda sikwa government book obama somero ga government book na ina masomero aga gabwana nyine mukakati mumulwana motya mu byenfuna. Are you happy? Very briefly kubanga happiness tell you era bolira James nga asoso tole mitawane jiri mu masomero ga government ate mu masomero gobwana nyine cho chitiride kakati chetu ino kukola obache tukola kati fenga coalition tugeza ko kulaba anti ebya government high level ebyo byotwave mara byagwa kati tugenda wansi okulaba anti omusomesa ali mu kibiina asobodde okutegeera biki byayina okutuukibwako biki byayina okumanya neguno omusolo ogujja nagwo wade muteka kirungi nyo okuwa omusolo wange gwangalifunamu n'ate omusomesa bangambye konti atandise okunyigirizibwa ku omusolo ogwo n'olwekyo enembozi taino koma wano mwino kudda okuddamu ne mutwita tusobole okwogera ku bintu bino bingi nyo ebikyamu ya ndoza tujja kusala amagezi okulaba bwe mukomawo tuyigirize egwanga kakati eddakiika tulina ntono nyonyonyonyo kakati twagalera okubire omalirize n'omukulu amalirize omulanga gw'enkubira government ndaba mu bintu bya sente zino eza bilioni abiri mutano mulimu oba abaana bagiyita tapo wekweke nkukwekule oba nkusange eyo nkulabe naye ministro y'ebyensimbi ebyenjigiriza n'omuntu yenna abirimu asobole okuvaayo ayogera amazima ebyo bigweo tumanye nti kiwedde n'ebintu nabyo government njiwa amagezi nti toyanguwa nnyo okuteekawo ekintu nga tosoose okunyumya n'abantu oba neweebuuzaako naye ovaayo buva n'oteekawo ekintu bum kati nekikubeera nga kikuleetera obuzibu lwa puroguraamu eno naye ate nga nkubiriza bannange abasomesa bwe tugamba tusomese ate tusomese bulungi bwe tugamba tetusomesa tuleke kubanga kiba kizibu okugamba nti ogenze kusomesa n'otasomesa omwana oyo oba omukosa ekyokubiri bwe tuba nga tulina ensonga tugirambululenga tetugisirikiranga bwe kubanga ensonga ekwata ku minisita waffe ow'ekitiibwa tutuuke gyali tumubuulire nga bwe twagenda ne tutuukayo ate tuleme kubeera emabega eyo ne twogererayo ne tukukuta nsaba abakulembeze b'enjigiriza naddala bakama baffe njagala mulabe nti omutindo gusereba munaakyogeranga mutya nga gwasereba ne guggwa nga guli mu ngalo zammwe tunaakyogera tutya nebyaleero bwe bityo bwe bibadde katulabe katusabire abamanyi okusaba musabe mu buli ngeri yonna yonna n'abagendayo yonna mugende tusabire abasomesa n'abaana baffe n'amasomero okubeera nga tuli mu mbeera eyeyagaza n'abaana okusosi kusoma kuyita buyisi wabula okuyigirizibwa bwe bityo bwe bibadde ku puroguraamu eno Vumbula Omutesitesi bulijjo wa Lusimbi Mayanja ayambibwako Simon Katamba abali mu byuma Kamera Robinson Ateo Kema wamu ne Isaac Kamya Drake Sekeba mbaddewo okujibanjulira ku WBS Television yonna wamu okutuusa ku Sande ejja musigale nga mulaba puroguraamu z'endala ennungi ennyo tovanga ku WBS Television beere bulungi mweraba.